enkuba ekedde okutonnya olwaleero esannyalazza entambula ewatindo ku luguudo luva e Kampala okudda ebbombo. Kabadde kaseera kazibu nnyo ng'emmotoka, bodaboda ssaako n'ab'ebigere balwanagana okuyitawo olw'amazzi agabadde gasazeeko ekkubo. We tutuukidde mu kifo kino nga poliisi y'ebidduka etuuse okulagirira emmotoka obutagwa mu mazzi n'obutakola kalippagano ka bidduka. Abamu ku babodaboda balabiddwako nga bagwa ebiggo n'abasaabaze baabwe wakati mu kusaakaanya okuva eri abalabi. Bo abakyalo bedda batya okutambula era bano basituddwa wakati mu kusaakaanya okuva mu bantu. Obwedda buli gwe basitula bamuggyako ensimbi era betwogeddeko nabo batutegeezezza nti wadde enguudo mbi nnyo enkuba lwetonnye lwe bakoze ku nsimbi mu ngeri y'amaziga ge nti lyessanyu ly'amalembo. Tukusaliza 14 era nze ndi 9 okuva ku makya nze nakakola era emirimu emirala gyonna gye mbadde nkola ndi muvuzi wa piki njiwumuza mbetika olumu nenkukwatako ku pikipiki yonna njikuvugirako nenkusomosa. Abatuuze basabye gavumenti erondoole abantu abakozesa obubi entobazi n'okusanyawo obutonde bw'ensi kubanga tekiviiddeko bannayuganda okubonaabona kwe balimu. Entobazi bazizibye abayindi bazimbye mu ntobazi entobazi yonna kati amaze enkuba buli wetonyaga fulotinga tetekasala mu kkubo ensonga eva ku gavumenti yaffeita gavumenti yaffeyambe abazimba mu ntobazi esooke bagobe mu ntobazi. Wonna tunulawo wali lyali kkubo ly'amazzi eryo bagenze balifunza nga bantu balimuliriza n'ebitaka. Alima ejjuuni bamukwata naye azimba ekizimbe tebamukwata. Mu ngeri y'emu enkuba efudde embi amakya ga leero erese oluguudo lwa Mambule olusangibwa e Kawempe oluyita ku ofiisi y'omubaka wa pulezidenti mu kitundu ekyo lw'omogosemu agannya gatagambika. Abatuuze b'e Kawempe banenyezza nnyo abakulembeze naddala batwala ekitongole kitwala Kampala ki KCCA olw'obutakola nguudo ssaako n'emyala ekiviiriddeko ebinnya bino. Wansonga enkuba etonnya ove waka masi gaasaze otuukaawo ku mwala boloka olugiyisa mbooti ng'enywa nga tutandika kufaafagana na garagi. Kulungi emyala bakole n'amakubo bagatindirire emyala egitegeerekeka n'abavunaanyizibwa ku kukola amakubo bibalemye kuba kesise yina okukola amakubo n'amakubo gonna gonna mafu. Bano bagamba nti bakoye okukabira gavumenti okubayamba nga kibasigazza kwe kweddaabiririza enguudo. Saba bannange nga bwe mujja nga mukozesa amaanyi nga mugenda kusaba omusolo gwammwe era ge maanyi ge muba mukozesa ti abantu bano mubakolera enguudo muzimba n'emyala. Embeera eri mu Kawempe bannange kyekituufu twakuwa ekigambo gavumenti mutuyambe ekyo twakikoowa kubanga buvunaanyizibwa bwammwe. Bano bongeddeko nti waliwo enguudo ezisukkulumizibwa ku ndala naddala eyo abakulu n'abakungu mu gavumenti gye basula ne beerabira abantu ba bulijjo gye bawangaalira. Eryo kkubo lya Mambule nga bwe mukola ag'ekyanja bamulya bisiike gye bawangaalira n'ekisaasi era musituke n'ekkubo lya Mambule liisa ebbiliyoni n'emmiliyoni z'abantu bizinensi ne bizinensi eziyita ku Mambule Road. Richard Mwanje, BBS Terefaina, Gambuze. Ensonga.